Kale katweyongereyo na mawulire gaffe. Ettendekero lya Institute of Certified Public Accountants of Uganda, ICPAU, eribangula ababalirizi b'ebitabo okubafuula abakugu, lifulumizza ebibuuzo by'abayizi 1319 abakuguse mu ssomo erya Certified Public Accountant, CPA. Bino byatuulibwa wakati w'ennaku z'omwezi 21 okutuusa nga 25 omwezi oguwedde mu Kampala. Omukolo gw'okufulumya ebibuuzo bino ogukoleddwa President wa Institute of Certified Public Accountants of Uganda, Josephine Okuyosia, ng'ayambibwako ssentebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku bigezo by'ababalirizi b'ebitabo aka Public Accountants Examination Board, Professor Laura Seru Oloboy. Omukolo gubadde ku hotel ya Skies ennaku olwaleero, ng'akulira ettendekero lya Icpau, Derek Nkanjia, agambye nti abayizi bayise kyokka wakyaliwo obunafu okuva mu kubateekateeka obulungi. Ono alaze okwenyumya olw'amasomo agasinga obukulu mu kubala ebitabo, nga gano buli muntu alina okugayita kyokka nga gegasinga okutawaanya abayise. Advanced financial reporting, advanced financial management, financial reporting, financial management, ng'ate ebyo wewali mu kinyusi kya accountants. So tekisobola kugamba nti ate tujja kusa wansi mutendero gwaffe kubanga abantu be twagala kugwanga beebo abantu abasobola okuyamba bannansi. President Josephine Osia akuutidde abamalirizi okutendekebwa abasobole okuguka kuba bamalirizi bajjufu. Agumizza batayise obutaggwa mu ssuubi n'anokulayo ebimu ku bintu ebiviirako abayizi okukola obubi. And again, that is an area that the institute is going to work with the students to see how we can improve the presentation, particularly in the higher level papers. For level one subjects, that is paper one to paper six, we note a 50-50 performance. In other words, the females were better in three subjects and the male were better in the other three subjects. Abawala be basinze abayizi abalenzi okukola obulungi. Judith Nalugwa yakusakidde eggulire lino.